Okay, mo bale ko subscribing nze waso Emma. Hope you guys are fine. Tuja mixing amu ko Luganda no Luzungu. Ne ka soka tukose mu Luganda wano. Abanji mbade mumbuza like banji baba de mumbuza about baba basika te munno nyate munda ba sira bika abalangane bala banga mu njogera ko mu comment section. Emma wagwedalu Emma wasidana Emma bitabitambula sija kwegana tena sidana of course neka soke nebaze ndi banji munko teko muri mukundera like okusoma ko bulambu bwempitamu it's not an easy thing okukrossing okuva mukavu yako kemba demu era kencha itamu si changu obwishitegera ndi I'm poor, I don't have money, by the way. I'm really poor. That's the fact. I'm poor, I'm suffering. Just know that. The silliness is into the world. Like, problem with Ambulampola. But it's all good because of Nazina is gained. Watch together. Zigenda. I'm really lifting my soul. Nimkuya and Babo Yambi. All over the Kumblamunga. Olimkuya and like, you're suffering, you're hustling to make sure things move on. Watch together. So, I will admit that I'm depressed. Yeah. So akuchigana. Na yesa agala ate muchinteke kunyu. Olokwa mwanda banga nje mese. Like you guys saw me eating rats. No. E yali story jina linkola. I watched together. So. Ite muchiteka kechu. Munda banga nkola village content. Jempa angalida. Biaro. Biaro. Then secondly. I have a goal. Ntijagalambia ko chenchusa ku storyline yangi like obulambu gende ku level dako. I'm doing everything possible. Lero ja kusanga ni mu content nonya mfune yo mutwalo. Encha oja kusanga ni mu kuzimba mfune yo ebili. Okuddako nsange mu kusubula because obulambu ngata bugatti. Obudde buno obulambu ngata buki. Bugatti. Omuntu bakera mukazi ni wakubako milioni emu no sidana. Kati nze kusende mekaze mfili ze nafiru like Bwenjo gero mwendo kwe sende kwa nafirwa. Mungi nyo. Nyonga pochuli. Gwendi mkugeza wako kwa wikanti. Nguzao. Vako guzao. Nchwa guzao kwa zeko. Pati guzao. Kugudi zaabo. Like ama genda wafirwa. Uwashitekira. Goso hudo kuwa yono mwa. Goda sobo yono. This is the situation I'm living in. Siri bulunji. Saka la bali. Siri bulunji. Siri na angoye. Ntinyamba ya angoye. No. Siri na. Gugaba, biwamvu like I'm really struggling with life. Nede chitegeza nti sina genda masomo. O inakwego ata nagenda kuyamba ti wali. Nina mtu wagenga ata agenda kupe mitwalo obukadde 10 bubo nti utaandikira. There's no one's going to give that money. Nina kweno nya kweno nya no kolanga bote tinkanya. Mukama katonda nga wakuyamba mpola mpola solo kubango vako wotuka. Oshitegeza life is not good at all. Na ye I've kept myself moving. Oru singa nemera nga sile bika kono ene WhatsApp kati mvuna man sibi yangu jendi yede na katono obomfuna so no nya akajinga bogati kati bwenka samba kano mpita awo nyenzira ku level dako wanomvao nyenzira wenali oshitegera amagezi ngali naka kola byenkulera mbikola Ikonomi ya fengawo jimane ya Uganda, si nyangu. I'm really struggling with life. Sijia kuchega ane chocho. I'm struggling. But I just need time to heal up. Pana angi loke anofu ne vizibu. Ulo manyate vizibu ya kuitam. Vizibu ya kuitam. Pana angi ndi mkutoba. No blam. So, bade mba gamanti. Tebita mbla bulonji. Hechitufu ndibu bi soa kuchega ana. Hidaka. Kabula kati ntulia na mkabila ya wane ndi bubi. But some of us, we are shy. I'm shy. Realistically, ndi shy. Siso wakumala gavya gane ndi bubi. Ndi bubi no. I'm really off. Sirina, obula mte utambula bulunji. Na ye. I have much te utambula bulunji. But ikaselo bako ni subi with that hope. I have never lost hope in life. I have never. Ndi. Bulikana kunsigala mbala. Ndi wanansoro kudamu ni nchikuba, wanansoro kudamu ni nchikuba. Wabomfuna.
wanasobola okuddamu nempitawo wanasobola okuddamu nempitawo obulamu bwe tebutambula sijja kugaana bwo buzibu mu obunfuna like a lot is happening with me a lot is happening sagala kulimba bingi tebintambulira bulungi gye ndi I'm really struggling financially sente tezirabika zofunye wentono wenoziwaayo wekitegeera kine tiza okubanga ne ku social media nobeerako obunfuna because you always have many questions with very small answers kyogezezaako n'okikola kyotasobodde n'oguma obunfuna n'oguma naye nebaza abo stiola basigala batambula nange abankwatizaako obulamu ne busigala nga butambula ne busigala nga butambula you guys are very many there like what stemuli banji ne waliwo abatono abagamba nti ogwe oli mutabani wange emago oli mukwano gwange n'asigala nga kwatizaako mu buli mbeera n'atambula naawe they are those who are moving with me obunfuna so mbasaba mwongere okunsaasira bannange singa si mugumu nnyo nakuguma bannange singa ndi bubi oba singa n'okufa noza nafadda oba mukitegeera oli adda abuuza nti what is the update with you bannange ndi bubi sijja kukyegaana obulamu butambula kitono obunfuna naye nti abantu bala kusomera ne banjigiriza okusoma bazadde abankuza nga ndi muntu mulamu ne Katonda yampa amagezi agamala kugamba bye bisobodde okuba nga bikyankuuma ng'akyatambula okitegeera omulabe wamusanga yagwadde eddalo omulabe wamusanga yino nga yayinooneka dda ngaolokuba oli depressed but I'm fighting the battle buli lunaku buli lunaku so guys si byangu mabuulira mazima lakuba ntosobola kujja ng'okaabira buli muntu tosobola kuva ngaojja okaaba you cannot do it nti ojje ng'okaabira abantu gundi gundi nedda ani akuzaala gogenda okaabira tolina gogenda kaabira mbu simanyo ng'onwa no. But if there anyone who's struggling but I'm just struggling just now guys ndi mukutoba n'obulamu mbuze engulu obakitegeera okuwanika si solution gyendi okusirika nsirika because sira kyakkola oba mufunda omuntu omuyambuza lwaki ba YouTubers bano tebakhostinga kunyonyola story yo ensonga yokutagenda mukunyumya naba YouTuber like buli muntu obako ne bakyaliibo nze nkulidde mawulire amawulire nga manyi nnyo n'embeera z'abaana ba YouTube nzimanyi buli abuuza ebigenda maaso ku bulamu bwange mbiddamu sirina ssente ndi mwavu nnyo ekyo kimu sirina kye nnina currently kyennina mu nsi muno yenze nze chenina I have nothing I'm telling you guys sina chenina as of now chenina yenze we bulamu n'amagezi genina gendi mukugezaako okugazimba n'okukozesa ebintu bikyuke okitegeera chano a struggling ate performing bulungi kitegeeza akasente kanabatandika kukola ki kujja akajja katono keko kofunako kolyako obunfuna so ndi kyendi nga yemundaba because I have nothing as of now ndi kati nkaabirira ani tewali bwe ngenda kaabirira there's no one watch together there's no one bwe nfuna ko kyendiddeko ku bulo sijja gandi sula ndi sijisula akajja sijja kukyekwasa but I'm not okay sisula njala sigandi okusula sirinayo okusula ninawo watch together naye si erevo y'omuntu gyennyina obeera muneda abamanyi mumanyi like amdos nsinzikiriza nagwa but mmanyi nja kusituka bwe nsigala nga ndi consistent mbyenkola n'okuteekamu amagezi mu byenteekako omukono obulamu bujja kutambula oba munfuna bulungi nnyo so guys whoever is having an issue with me eyongera kunsaasira busaasizi muteremu essaala nyongere okutereeza ebintu byongere okutambula gye ndi naye si byangu gwe kyobumanya ntoba nabyo nkola buli ekyetaagisa neetereeze oba mukitegeera we nnali
si wendi wendali nali bubi nnyo nga ndi ku mugo gwa ntaana. Lino ebbanga lya myezi ng'ebiri egiyise ngenze ntereera, like wali navaawo nyinako wendi wenzikiriza nti wendi, tutegeraganye kati gyendi. My state is like that. Kyokola mbasaba nti buli kkolere gweteekayo mumulabe, kale n'oba takunyumidde kakalaiki kakooneko vidiyo etambule. Mwe mwanzimba, mwe mwanfuula ekyenjawulo, okitegeera? Munyambe buyambi, keep supporting me, mwongere okunsupportinga. Sijja kugamba nti mumpe ssente nammwe temuzirina, naye supportinga kyengezaako okukola ekyo. Bwe bajogedde ku biva, gendayo ogule eddagala lye, mukubire essimu mugambe n'alabe akalango ke ba Emma. Ata nogana mpasatu ako gaina kigagatta ku bulamu bwange n'okubaako kyentereeza, nange mbe n'obulamu bwongere okugenda mu maaso. Kavyo kwolaba ku vidiyo ze nteekayo, ekikumi ekyo baba kyenteereddeko ku akawunti, waba waliwo ebyongera okukyuka. Obumu bwa bizinensi mulina bungi nnyo n'ebyokukola manyi bingi. Mbitunuulidde byonna mbirina ku kitabo kyange ntya, bwe nsala wano n'enzira ku kino nja kukola kino bwe nti. Z'oba okubakkiriza nti Uganda erimu ssente n'emirimu mwegiri, kuba ffe tugikozeeko kko, ne wegiri obeera omanyiwo nti wenkola kino kivaamu ssente, wenkwata ku kino kivaamu ssente. Naye olusobako n'akaseera kokyayitamu nga kakyali kazibuzibu okubuuka oba munfuna. So I'm doing my best to make sure things turn out to be fine. Nkola buli ekisoboka obulamu bukyuke. Temulooza ti bannange ndi mulalu, abasinga mumpita mulalu, siri mulalu. Siri mulalu, obwongo bukola. Content gwe nkola yo content alifi alina future. Ensi yo content emugoberera. Ngeza okugaziya matabi, nneme kubanga nnina bannayuganda mu kaabu. Obakitegeera. Nveemu omuntu ovunaanyizibwa, omuntu omulamba gwe bagamba nti oyo ye wasuwa. Nange mbeeko wetuuka. Ekituufu, nze okufuuka omuntu ategereka n'okuba ne sekigenda kutwala myezi etaano oba munaana nedda. It will take even 2 years ng'otuba n'obulamu. Oba kitegeera bulungi nnyo. So guys, si byangu ebyange. Wano wentudde wenkolera kana katebe maka ga neiba wange eyangamba nangamba mutabani okolerangawo ebibyo, nakeera ku makya nampa provisioni nangamba ofunangawo akasona n'otuula n'okoleramu ebibyo kubanga njagala nnyo amanyinza ani okitegeera. Nenfuna obudde bange ne mbikola bwe maa ne nyingira ensiko ne nkwasaganya kontenti okitegeera. Because content is the simplest thing I can do. Nesija musente ezamangu. Content. We also kuva sente ezamangu zendi mukuku, you know, zenonya. Ebirala zijja mpola mpola kati yo content ya kuyamba okuza ku level endala. You know, wale chonchota so akuta, noga echo change change. Nakitegera nakikola ki? Nakitegera sina je gwengena chirekera. Obulamu kabina kutambulira ku echo no tuba nacho. So, content eno mukola kubanga manyi ageno chuso obulamu abufule chenjagala kube. Muzeno obantegerekese bulungi. So bakyali bange, buli agala okumanya update y'obulamu bwange, I'm struggling, I'm in a struggling state. Ate nga n'obulwadde ndi mulwadde, kitegeera nalola mu lubuto. So si byangu, but I'm living. Era wendi obulamu butambula, but I'm really stressed up and so depressed with life. Naye tekiganye kutambula. Sinayiga kunywa mwenge, sinayiga kufuwa sigala, kulya mairungi, kukola biragalagala. Sinekyawa lwa nsonga I have that hope in me. Manye nti Katonda yannyamba n'abantu abannyamba, ne ntuuka we natuuka wali, ne nvawo ne ngwa. Still yalina okunyamba inzire kulefa ekola ki endala. Tutegerekese bulungi. So guys, whoever can support me, mwecho. Waka wange mumulabe, tonga na mulaba. Kalo nobo njize nyu, ngatuhina ga mulaba. Teka kukule kisimu jile kao. Alfa beta jaku nsasula.
njakufuna kyendya, njakufuna ekyenyamba obulamu okugenda muki mu maaso, ebintu byongere otambula. Okitegeera nkozesa ebyo byenina, ojja kulaba nga ziringana mu ngoye ez'enyambala because ze ninawo. Sinafuna sente zigula ngoye endala kati ze ninawo ezo z'enyambala obulamu ne bukola ki ne butambula. Okitegeera mikolo gyange banyamba yambako mpola era ogenda okulaba ababo bozookola ebirungi tebakuvaamu basigalawo nga webali. Oba okitegeera baninga byagambye nti some of us we are created differently. Nti nze nz'omukwata batanenya basobola okufa n'ekintu mu nnyo n'ofa nakyo nga tolina kyakola noga kino kigaanye naye n'osirikira w'oli n'obunaabula nakyo ne kikunyiga mpaka lw'okikola ki lw'okiggusa oba mpaka lw'otoba nakyo obulamu ne bugenda mu maaso. So guys, ebyange si byangu naye nwana bibeere byangu ndoba obulamu butambule nga bulina okukola ki okutambula. Buli kimu kyenkola nkikola because I want to make my life better. That is the fact. So buli abadde abuuza Emma nga tolabika gye ndi. Emma enamba yo ebeera kuno enamba lwaki tobeera ku WhatsApp? Kituufu ndo tobeera ku WhatsApp olw'ensonga za communication. Nisimu zenyini sikola ki sirina obasitegeera. So laini yange yabula nemanja gizaawo endaga muntu yange teri wendi kati nange jinfuna layini oba mukitegeera bulungi nnyo but I'll get back on that. Otegeraganye so bino ebitagenda bulungi bijja kutambula bagaayi tutegeraganye bulamu si bwangu but life will move. So keep supporting me obulamu bwa kutoba ge mazima era muyigiddeko ebintu bingi nti niwoba olina batomeka bakulika gwe osigalawo ye gwe you are the one ku buli ekikukwatako obeera gwe gwe otandikirwako. You are responsible for everything in your life. Like ndi responsible ku buli ekinkwatako kyonna mu bulamu bwange era siina gwe ngamba nti munaye nyamba wano wabawo ababuuga nti ndino siina kyakulya oyoba omumanyi nti wuwo naye atakuwadde tolaajana osigalawo sirisinoga owange kijja kugwa nobanga gwama nogamba Emma tonnazaala olina okuzaala gutono oyagala ofe kati nga tozadde nti nedda Emma olina nnaalongo gyali kinitiyo gwe mwana gwalina bw'osaanawo asigalewa sandyagadde nfe mamawange asigale ku nsi nedda I feel like nandyagadde zema muziika oba nfuna naye nengeza you know olusi nda nomugwa emera gyempitamu bukozi bamanya agenda kwera stressed okunsinga okitala gamba mutabani oli otya nomugamba gyendi mpowa mpola mpola sagala na ndabe nakundaba nyo because buli wandaba najjukira waliwe nali n'obulamu bwe nali muwa n'ebisigadde n'alumwa ate nga ali awo naye lunuma buli kaseera tava ku ndiri oba okitegeera. So kati it's really so hurting naye gyendi obulamu butambula. So bagaayi si birungi si byangu buli anyinako ensonga nkimanyi oginyinako aginyinako giya sigaanye naye nange ntoba walaloga nti bannange gundi nyina omuyamba naye kati muyambye ntya gundi nyina okusolovinga kino naye kati kisolovinze ddi n'osoberwa oba okitegeera naye nzikiriza nti olunaku lwo gye luli lujja ku kyolwo like byonna nga bikoze biki nga ngenze mu maaso kale byebyo byange buli adde abuuza ebinkwatako mwezi okurespondingira waliwo n'okka ndi ku layini bweti wendoberamu ngwayo okujja kusigala nga ngenda mu maaso kati mulabe content wange mumulabe waka wange mumulabe mushiyaringe wozodo mushiyaringa kwega birabe munda akunsasira busasizikale ekyo okola okitegedde bulungi nyo so that I keep going. Yeah. Kale mubeere bulungi.